Alright, ETV Uganda, Award XP is my name. Thank you so much for watching. Yonna gye musinzira okuba nti mutulaba mwebale nnyo mwebalire ddala. Bannange tuli mu mbeera ya kirwadde ekya coronavirus. Mwekuume temukwata abantu mu ngalo, mwewale okuhaginga, okukiisinga, okusemberera abantu n'okubeera mu bifo eby'olukale. Ekintu ekyo mukyewalire ddala. Musigale waka. Bw'oba tulina kyakkola asigale waka. Is yet another day, another interview nga ndine mukwano gwange wano muganda wange producer bamuyita Reality. Tugenda kubanga tuwayawaya muko naye akoze nyimba nyingi lwenzijukire nnyo aguli wano olwa Epas n'olwa Spice Diana bagikoona weyalinga akyakolera ku Eno Beat Sale. Tugenda kubanga tuwayamu naye atubulire Reality yani abe bamuzaala wa yasomerako wa lwa industry giyingira ddi ate nunga nayo ngovude ku bya producer naye musajja muyimbi Reality. Tusanyusa okulaba ku ETV Uganda. So nange neyanza okunchaza ku ETV. Bigenda bitya? Tambula kiriya mpola mpola. Tulaba ku ETV Uganda yetaaga okumanya Reality yani amanya gamatuufu. Reality amanya gamatuufu eggolola Moses. Amanya gafaanana oli ggolola. Gafaanana ddala ozadde kyaka. Simanyi bazadde bakopoli naye nga nze naye nakazalibwa bantuma Golola Moses. Golola Moses azaalibwa ddi? Golola Moses yazaalibwa mu 1994. Era nga esaazi era akuzeemu awo nasomera ku masomero nga ntandika nasomera ku All Saints liri awo Rains Akajansi. Nengenda ku St. Peter nemaliri nengenda secondary nengenda ku Zona Mixed wali wulira Zona Mixed nemaliriza ku somero balita Bank Hill College Lindeje namaliriza okusoma Lindeje Bugumu eriri Bugumu. Okay. Embeera yatambula etya tuzeeko mu ssomero awo wali muyizi kikaaki? Nali muyizi oba gamba omusirise nnyo naye nga abantu tebamanyi na nnyo byenkola naye nga kyewuunyisa lumu nabeeranga ku ssomero nga abantu oyinza n'okulowooza siri mu ssomero nga ndi musajja talina buzibu bwonna naye nga njagala nnyo kye bayita omuziki mu ssomero. Oba wali mukozi wa bikolobera ensonga lwaki wasirikanga? Omanyi abafuuka abayimbi oba abaproducer babamu n'enkola y'okukozesa ebiragalalagala ate bagamba ebintu ebyo bitero sirisa omuntu n'abeera awo neyefuula innocent naye nga akakoola kamukubye kubba biki ebyo sibikozesa ebyo naye nga te kyemmanyi omuntu kiba kirungi nabeerawo ng'asiriseemuko sometimes oba olowooza bingi okusinga omuntu nga naye kati nze nga nange embeera zange musajja era musirise ogera nnyo bwenti. Mu ssomero wali okola mizannyo ki like tugendeko mu secondary life? Ssomero sina mizannyo gye nazannya just sinalinga mu kkuba byuma bya ssomero. Byuma by'essomero biti? Piano walingayo piano ku ssomero walingayo engoma zino engundi nga byenkulirira ebyo nga department baginkwasa mu ssomero bye nalingamu ebyo nga obulamu bwange bwonna butambulidde mu byuma kwegamba nga biva ku ssomero ate nga nzira ku church era nzira mu byuma ninotereza church n'empanga ebyuma kwegamba obulamu bwange bwonna butambulidde awo. Okay. So obwezuulira mu ssomero kiki kyewazuula kyosobola okukola kuyimba kukola production? Nezuula nti nsobola okukola music. Nsobola okuyimba, nsobola okuwandiika, nsobola okukuba eby'obuvuga kwega nezuula nti nina music munze. Kinezo kyekyanyamba ku ssomero kuba era ebisigadde bye bansomesa byosaba bikwata nnyo jako music. Music gwe wakwata? Namukwata nnyo ate n'ekirungi essomero linasomerako era nkyebaza essomero linagendako Zona Mixed bali balinayo kyanyamba nnyo nga balina koosi ya music nanyumirwa nnyo essomero kwegamba ndaba koosi yanyamba nnyo nayo. Alright, alaba ETV Uganda, Award XP is my name. Tulina Reality Golola Moses amanya gamatuufu ag'obuzaale. Tolowooza nti oli Gololo w'ensamba ggere nedda ono Golola mulala nnyo naye nga tuwayawayamuko naye wano mpola mpola. Omukulu Reality Golola Moses. So oyingira di industry
najingira ndi muto najingira sayingi nokutandika okugamba kale professionally natandikireyo mu South Sudan nagenda sino sibimanyi bikuba naye nga muli manyi nti manyi okukola music wavaako Uganda nogende Sudan andi gye natandikira life yange okutandika nti ntandise soka otutwala mpola wano ovaawo otya okugenda Sudan ng'omaze senior 6 oba nali maze manye byampanvako mu kusoma otunnyonnyola okusoma osoma paka kibiina ki paka senior 4 n'okola UNEB nebigotanamu awo nomanyi nali church yali empeerera mu biseera ebyo church kyeyo church omwami bamuyita Pastor Carol omumanyi tata Eliakis omumanyi omwami aza Eliakis bamuyita Pastor Carol so yali nga mpeerera n'omukyala bamuyita alina muwala we nga bampeerera tukana era ki so kusoma kugootana kutya walina eddalu wagaana kusoma wali okola bubi kiki okusoma okwo ekwaganira nzijukira sente zagootana mu church yagenda nefuna ebizibu pastor neba natukesha kale ngawo manyi nefunamu obuzibu ne tu dropping wa kitegeera nebagamba abasobodde kasatsobodde batuusa kwano omumba musobola okweyongerayo abasobodde okweyongerayo kuyanga kikomaawo nange nengamba kangende ndiye life so wanovaawo otya ogenda otya Sudan nalimu nali ku Facebook lumu mayinga mbyagala nnyo life yange postinga ndi mu studio bikikati omusajja lumu nga mpeereza message mu Sudan mami bayo bamuyita Walwala mpeereza message angamba osobola okujja n'okola Sudan nenga amazima amatuufu nali sikwata nko ku computer kukola luyimba nga ogizannyirako bino bya nnomo ngira wabulabi gawo natula nengamba nenkulaba ng'okozesa computer nendaba byokola naye nga sibikwatana naye nga mmanyi okuba piano mmanyi okuba biki naye nga tomanyi kukyusa ddoboozi lino diteeka ku computer nga simanyi mbirawo naye nga nkopa ndaba oli wakola ati mbimanyi ngira wabulabi naye nga sibikola nko nali n'okuyimba nyimbamu ebiseera ebyo omanyi omuyimbi oba biraba bye bakola nyingamu obuyimba bwange mabegeeyo nga sinatandika kutandika ku producing kale omusajja bwe yankubira nampita e Sudan nagamba jangu okole so mwaka ki ogwo gwe tulimu gwali mwaka ki ndowooza giringa 6 years back 5 to 6 years back that is 2014 2015 okay nengenda so akuyita e Sudan ogenda okulaba omuntu gwotosinkanangako nga simusinkana ko simulaba just nga omanyi Facebook so yakugamba jangu okole nina yakugamba osobola okukola yandaga studio nga omanyi baba ne sente na studio yakabi nange nengamba akangende yakusindikira transport buli kimu yakimpeeza ina muganda we yali wano Uganda nampase yampa ose nampe mitalo nga 25 abakulineza bus ezintwala paka Juba netuke Juba nefuna wao ne banfunira ennyonyi nenyongerayo nengende eri Sudan erijeko so okuva Juba wano okuva Uganda paka Juba walinya bus okuva Uganda paka Juba nalinya bus then okuva Juba paka baitayo Awil state bajita Awil state teri motoka zigendayo motoka zigenda naye tosobola yita wansi wali kati yali inside ensembo olutalo olukya tosobola yita kwegamba kuba edi safe waggulu wansi oziremu akalenga tosobola sebiseera ebyo walinga etiketi yagisasula buli kimu nga bebakikwasaganya jasi nentuuka eri nabamanyi otuusa ebintu natuukamu nayinayo nasangayo ebiseera nasangayo bakyali bange nasangayo ba Enobits abo Enobits omusanga Sudan nga wagenda obamanyi tobamanyi nasi bamanyi njasi ogenze meeting abantu bapanga waliyo Enobits waliyo bomba bits omumanyi ne Benja site benasangayo ebiseera nga nabo bamukolera nga bo balina babosi babe balala banjawulo nga nange ngenda kukolera mulala yali mu state bo bali muno mu Juba
kati nganze ngende esoka Awiru State tugenda Awiru State ye kati Awiru State nentuukayo nga omanyi nentuukayo ng'omusajja nga nenkuba ennyimba zange nenzikuba nakuba nemala ne okuddaawo nenkomawo nali nfiridde nemukuba omwana okomawo Uganda so otututte nnyo otututte speed twagala okumanya otuse Sudan omusajja akulaze studio otandise n'okkola yakugamba kati studio akugamba kolamu oluyimba nze nali mugezi nali nejjuba yalinayo omuganda bajjukira omwana Benja yaliwo studio Benja Beats na Benja kumapesa nga yakola kati nakubira muganda we tikola ki testing a producer gwende soba akola kikumbe nze ni mugezi nasula ku YouTube ndaba ki nikyetaagisibwa wasula ku YouTube ko najja ndaba mu kkubo nentuuka nga kyendika nti omanyi kati nentuuka nga ebisinga balikodinga batiibe kyebyo bitegedde kati nentuuka nga nkola abatema makuba beat nemba kuba beat nekubira nawo olima lero nafuna omukisa oli nenkuba beat nga nungi bakutekamu oluyimba ne batwala ku mayidio ne lutunda n'olutunda ne lutambulamu awo okolera muyimbi kyolwo Kashidi ali muyimbi bamuyita Kashidi mu Sudan ne mukola oluyimba naye nasanyuka ne bantwala butwazi ne banyongera bonge nateeka ku nnyonyi nentwala nga mpisi nentwala eri mu Head State gye nkugambye nasooka kukolera wano wasookera Juba ne bakutestinga oba osobola wamalawo ennaku mmeka Juba namalawo ennaku ndowooza nga 3 so akutestinga Munnayuganda testinga teyali Munnayuganda yali mu Sudan bafulumya Bannayuganda Benja site yalimu ne bamufulumya ne bagaba baproducer betu nabo bona ba eno nawasukana wajje so eno ne Benja bali bakola mu studio yemu bali bakola mu studio nga zanjawulo nga just basisinkana bitsa ine yenga eri mu vanya ina studio nga ya motoka hii studio mu motoka eti kimotoka kivani kinene omala ngawula bambega ala ko bambega bali mu kivani ebiti biki kadi ya ina kintu bwe kinene ate studio yanchi ngeri mobile yawo choba yakoma ina ne sede nyingi akola nnyo sede so nga studio omuyimbi ojja kuvani wokolera agenda navuga najja nagamba kati ntuse mu state gundi mujje nebajja ne bakola navuga nabawo nange mu state kati ngaakolera mu vani ye aina vani nga vani erimu ki masanyalaze akozesa generator waliwo generator yoso kuteka generator noteka ebyuma nenga waliwo ebimu bikozesa gali yake bitiniti ninga lights bikyebe bikozesa gali yake motoka okay so bakutestinze bakwongeddeyo mu Awiru State bantu teyo Awiru nkoze emyezi gijo kati era nga omanyi bali bakozesa bantu ba generator lumu nerabirako ebyuma nga omanyi nalebera switching off kati omusajja nga omanyi ne bagenda nano generator nagikoleza nga amasanyalaze mangi eriyo yagira nga supplying ngazi ne supplying ekyalo kati oyasika generator ebyuma byonna ebyali mu studio nebijja nengamba nero okuddeyo ebyo by'omusajja obikubisizza byonna generator yabyokya byonna yayokya speaker ne yayokya ebintu ne computer kwenkolera omukubya ekirungi Katonda yanyamba Katonda yagamba Katonda yali anyambe bali bakamukwata bamusibyemu omukulu kiki ate nga bamusibye omukulu yalinga amanyi balina emisango gy'abakazi bamusibyemu Mukama ebyuma ne bigenda ne bijja ne bamukubira omwami ageze ebyuma nagaba mukwate kwegamba bali balina kunkwata babagenda oba kunkola kikyonna ne bagamba mukwate asooka abikule oba bikikale nga yayagala kubinsasuza nga te sente bintu bya sente nyingi nenkolera kati nga nina okuva Awiri ntuuke Uganda ndate ndi ku run nefunayo emoloka bibi mwaka kyogo awo nga mazeyo emyaka ng'ebiri yali akusasula atya nali nenga omanyi olimimbi wajjayo tunesasula ku muyimbi ze yali nga alina sente z'akolera nagamba studio yange sente bweziti
enjawulo ebawiyo percentage bwezi tiyenga muwanga bwebitu bikyalinga nakazene era okutandika okudduka akasente nalini namukku kati odduka otya waliwo emolokawo Pan African bimanye bino bitwere bitambuze ebimere ebijitwale e Sudan nanegaira abasajja mbaga munyambe mu ntwale Uganda kaba banteeka mu kimotoka banvuga bandita naye tuba tutambula tutuuka mu state emu bali budde bwakiro bagiyita kwa Joko kati nga tulengera emoloka zino mayiga zino zikabangaliza awamu nenga kujjuddeko basajja bajja bakuba amasasi nenga mu Sudani wantu wali flat osobola ng'ekintu ekirimu oba nga mene mu mailo wantu amu ole ebitundu byolengera n'omuntu ava eri tumuna muli ku flat wantu baliwe wate kale tugeolenga emoloka zijja zikuwa driver n'agamba emoloka yaffe tesobola kudduka singa zaabali bwe tudduka bajja tutta tuyimirire tobalinde tulabe kye batwagaza kuba bajja bagobaffe naye tudduka naye tugala kusobola emoloka y'omugagga jasi kye bajja bayinza okuba bagala tubba naye tetulinamu maali kye tulina ekyomugagga buli omu alinamu wano sente ze bwe kiri mwalimu n'omukazi era naye yali adda Uganda kati ne bajja nga bakuba omukazi n'atya nnyo wembeera we baali bagobera olutalo olwabeerera Bannayuganda we baafiira oba nga tekinnaba nakyakabaawo emirundi entalo erizzo nga ku nnaku zo twalaba entalo zo zabeera waliwo olutalo Bannayuganda we baafiirwa ennyo ebyo olwo lwagundo wali ovuddeyo naliyo zonna entalo zansangayo zansangayo ogyeko luleero olwasooka olwabo olwagundi naye zino ezasooka nga gundi yekyanza erya ku makyalo zonna zansangayo nkesomo limu kkubo mukomawo tukomawo kati bajja bakuba amasasi gundi omukazi ono driver we yayimirira omukazi n'ayomba mwagala tuttisa kati muyimiridde mwoka esobola okuddukamu ye n'avaamu n'adduka emisinde omukazi yampita mawona kati n'adduka emisinde n'afuluma emmotoka n'adduka mbu agenze kwekweka kyokka ate yakweka mabega w'emipiira gya tuleera kitegeera yalaba wanoonya jjukire naona wali flat teri miti tolina kyogenda togenda alaba tolina ogenda kwekweka kati ye yalaba wayinza okwekweka mabega ki kumbe zino emmotoka ate zize zikuba amataala ziraba movement waliwo afulumye agenze yeekwesa ate bo beeyongera nnyiga ndowooza beeyongera nnyiga omu yayitawo bisi n'agenda mabega n'amugjayo baali zimaze otutuuka zituli wali wano nene yaffe eri wano kati batugjamu ne batuzza mu mataala awo ne bankuba naye nga zirebe bankuba fiya nnyingi sibiwulira ne batukuba ama nateeka wansi ne bateerako wano emmundu so nga bagamba bagala ssente jibu gurush kati oliigwe bajja emabega bali akamututuuse bati ne bamukubira amasasi n'agwawo nga tulaba omukazi n'agwawo nga tulaba ne bajja emabega ne bajjayo ebintu bye yalina ensawo ye naye ne babireetera ne babikunkuma neyange naye bali bazze nayo bajja n'ebintu ebyali ne bakunkumula be bati kanange nalinamu obusente bwange obudola bwange bembadde nsevinzeewo mayamu ebina bya dola nzija nabyo Uganda byenali nsevinzeewo kati zonna bagenda ate nezo sente zantaasa nali nzisibye omanyi omusipi mweguyitayo ti kati dola omanyi nga bagamba tebagizingayo bati nga bagizinga naawe olaba kapepa ngawo nalaba peni wogirawo kati wenazingawo oti nga nzikweka muno nti nali nazikwesa nekazala ngamba jibu kurusha ekigambo nali nkino nkitegeeza tuddayo sente amanyi wana gajja n'enjuza buno obukondo bonna nenzijjamu sente ebina byange ne biggwawo ne basanyukanyuka sitabalaba ku ddoola ne bakayana byabwe awo zange biki nabali ge badriva nawe babawaayawo bipawundi byabwe nezaali zivudde pawundi ezaali muli omukyalo ne basambasamba ebisaawa ne batugamba mugende yakutukuba mugende tulinye mulu abo baali bajasi ba gavumenti bali bayeekera kubanga byesi baali bambadde uniform naye tosobola engeri gye baali tebaali bayeekera tebaali ba gavumenti. So kati oli omukyala mwamulekawo ng'afudde? Omukyala bamusitula driver ne tani boy ne bamuzaala ebbali ne tuvuga. Mwamulekawo ng'afudde? Ne tudda ne tuke paka Uganda
Tututte speed. All right, ETV Uganda tulina reality is a music producer and a musician. Story ye ya production ya njawulo. Oyinza okuba tomumanyi nnyo naye nga he has a very touching story. So kati omukyala mumulesaawo bali bamusisi bamutadde ku bbali mweyongerayo mwali mumanyi ebikwata ku mukyalo oyo. Omukyalo engeri jukira n'abasajja bo baali bakubayingira bagamba ekkubo liri risk eki naye gwoba oyagala otambula kuba bo bagamba bo tiri risk. So bo bawayo kasente okutwala esente bo bakuba tekirina mu mateeka tebakkirizibwa kutwala abantu naye bwe banga bamanyi okukola ku sente bapiikingayo abantu ng'omu babiri kali nange omukisa gwatwala kati omukyalo oyo twamusanga mu kkubo matujja kyetwakola jukira nali eri nga tetuli mu waliwo Ugandan community abantu nga bamanyi tulina mu kyamaani waani nalinamu ennamba y'omu ku bakyamaani baaki gyenva nemba kubyesenaga waliwo Munnayuganda mukubira aba Ugandan community yawano mbategeeza omukyala afiiridde bamukubye mbadde naye afiiridde ku kkubo era ne bambuusa oba ndi seefu bikinze nesigala ngenda. So kati gwe wawulira otya muli nga bassa omuntu nga mulaba? Atya omuntu badde nayo nyumizaako nayo okumala ennaku eziwa kuba mukulu omuntu atambulira ennaku naye oba atambulira wansi waali atambula n'ennaku nga 3 nga. So omukyala bamutta mutuuse jjubo banga temunna twali mu state bamuyita kwa Joko kwa Joko Lumbeke sorry Lumbeke gye twalimu twali tuyitamu lumaatu ku byabo ne bamutta naye nange emmundu nagiwulira wano singa nange babanzitadda naye kama yayamba budola bwe nalinamu awo ne bumuta. So bo omukyalo oli kyekyamusa mu kulabako? Okulaba kwange just yadduka n'abeekweka n'atakola kye twakola ndowooza ye balowooza yeefudde omugezi ngaobanga balaba kiki oba notuteekamu fiyanze ensuubira ntimuganirawo nammwe tubattirawo kuba balaga kwaye yakola ensobi nadduka kale singa yakuliriza driver kyagaye mukakkane beetaaga kutubba baagala mukakkane batubbe bagende naye yalaga nti oba yagala na protectinga byo kuba yadduka. Bali mmotoka bonga mmeka? Nzali mmotoka 3 zikabanga. So bajja bayimiriza buli ayitawo? Simanyi abaka bajja bagoba mmoto either bajja babulengera ekimoloka ekiyitawo ne bajja nga bakigoba. So balinako we babeera oba like eyo teri bantu ku makubo oba poliisi oba kinti musobola okuba ne babawa obuyambi? Simanogera Sudan ngola teri nekkubo lyoyitamu okuddamu okulaba ku bantu kyali kiddako ekiri next muyinza ovuga ne muvuga ne bemusanze bonna ne mbasanga babulisa emmundu olina kyali kiramba ekyo nakyo kikutte emmundu kati naye era Katonda yanyamba eyo nempitayo. So kyabatwalira bbanga ki okusomoka okutuuka okutuuka ebizibu byetwala twamala ennaku zaali 5 ogasi olina okutambula zaali 5 tuuka. Waliwo obuziwalaba mwasanga mu kkubo? Mmoloka kufa mupiira simangunire neka ne mutuulamu ebityo. Olwo nga bwefu ebyo babijjawa? Bafuluma omuntu ayitawo agenda oba ne bamukubya essimu oba ojja jangu n'ekintu batyo ne befuna engeri bakikwasaganya naye bwe batyo entambula munaye mpola. Tutwalemukko awo emabegako nga tetunatuukira ddala Uganda okomyewo. Obulamu e Sudan bwali butya okusinziira engeri gye wavaamu e Uganda ng'ovuddeko ebyolutalo esente zo zaaliyo? Sente gyeziri waliyo sente bo basasula sente tebazeeguya balina sente balina sente naye jase ate obulamu okweyagala like emmere gye bafumba osobola okulya emmere ng'eyawano? Bayinga omanyi buli muntu alina ekika ky'emmere naye nabo balina eyaabwe gye balya nze natuuka ekiseera nengimanyiira olw'embeera nga nina emmere ki balina ebyabwe nanuka basobola okukwatira akalo balina gye babifumba bafumba buli kika kya mmere oba nnyama naye eva eyaabwe yonna eba enaamu. Akawunga n'ettooke tebiri? Gyebiri bannayuganda naye ettooke kizibu.
bakyalumuddira bato. Alright, ETV Uganda, that's where we are. Kati okomyewo e Uganda. Uganda okumawo mwaka ki? Nakomawo tujjukira mwaka ne 2000 nga 6 tujjukira mwaka gwe nadda. Nawe nadda biseeyo nengenda ku studio eyo. Eyo nesuka nengenda nenkola nembeera eyo ne bomba bo baali bakomawo dda. Enobit yatanga ebiseeyo yakolera GMG. Kati ngenda okukomawo nga bo bampita nyangu wali wawo okukolera. Suka nengenda nembeera ke Mutungu yali studio ki? Sijjukira linnya lyayo. Nenvaayo enzira eno Bulenge eyo nkola studio bagiyita Pinnacle. Nenvaayo nengenda ku Berenga nemala nezija lwa Enobit. Bano nga bisejja tukole fena. Okay. Kati enkola awo already wali okakasizza ng'ekintu okitegedde. Yeah, ngami Sudani yali teacher era nabayonjeze bulungi. Ng'oteeka ekyokuyiga okola production kiki kyewenyumiriza okufuna e Sudan? Nafunayo lesson nayiga. Eseta boyinza otambuzaamu osoyita otya mu kizibu neba kizibu wekityo. So kyenayiga waliwo lesson gye nayigamu yadde saafunayo sente oba saafunayo kinaye nafunamu engeri gyensobola survivinga mu kintu ekimu. Okay. So kati ogenze wa Enobit mutandise okolakola naye ate wa Enobit ki ekikujjayo? Enobit yasi nafuna offer y'omulimu studio empa offer nga emabega. Sorry, otutwalawo otuzayo ke emabega. Enobit wakolayo ko nnyimba ki? Nnyimba nyingi. Just tulaba ku ETV Uganda yaleetazo okola. Okolayo guli wano. Guli wano na Victor Kameno. Wankona ezisinga ennyima naziringamu kubanga nalinga mbeera 24. Ezisinga obungi. Wankona ezisinga. Wankona Shiba. Nyingi katono. Kalifaganaga. Kwegalire yanga mubundi navyo. Copycato Sindi. Imani. Okay, so over. Okay, so over wa Enobit singofunye offer. Ngaliwo abalaba ngeri gyenkolamu. Ngamaja tukuwa studio ngabampa ngabalina bibampa. Nate nga wakimanyi omuntu okolerera ku kweyongera. Ngenda mu maaso. Ne bampa studio nga nze ndiwo nzeka kwani ne studio enalinga muliwo bangi. Tuliwo ostegera tuliwo bangi. Ngojjeko Enobit. Twaliwo babiri just. Igwe ne Enobit. Nga twali bangi naye nga tuliwo. Ate ng'oli ye boss ye kwegamba yabanga akimala buli kimu. Naye nga kyenalinaetaaga naye just kugenda mu maaso. Okay. So wafuna offer endala studio ki? Bombak. Na Rose. Bombak. Mpozzi Bombak eriwa? Eriwa kalibu. Okay. N'okolakawo ku Bombak? Nkola yawo. Onengamba kati ngamba kanveeke kankomewo eno mu Makindye. Nakati ngamba kati esaazo nakomyewo mu Makindye mwenkolera. So Makindye kati okolera? Kolera ku Kama Records. Kama Records. Genda ogule mu motoka. Bakubasigini kyatiro naye ogenda ogule mu motoka. Kama Records ebintu bigenda biti? Kama Records bitambula bulungi. Wo okoliddewo ko nnyimba ki? Ezisinga waliwo Namyekozo. Waliwo nyimba Namyekozo olwa Prince Aizo. Waliwo akayimba ka Felista. Uba. Wema buli awo just obusinga tebannabuta nga bujja mpola. Okay, industry ogiraba otya naddala production nga mmwe oproducinga ate bw'oyimba
olowooza so oba teweemenya semenya wemanyinge jasi ulira nawe sitegeranga njekije nyimbyemu sanga vibe nkutte nkubye luyimba nyimbye nga ndaba lulyawo luwedde naye nga tekimenya. Manyi industry bw'otunuulira mu history wa industry kizibu nnyo omuntu okubreakinga through as a musician still and as a producer. Abasinga bagezezzaako bw'aba producer okuyimba ayimba for fun oyinza okukiraba kuba producer nga Pademan yagezaako okuyimba naye era abantu baagaana omutegeera mu kuyimba. Abasinga Dr. T naye yayimbako ye n'akolako in fact neera ekintu kyamala ne kyesiba. Waliwo ba producer Steve Jin naye yayimbako naye nogwe olaba future eriwa? Future nze ndaba eri mu kukola good music. Ekigana muntu kukola luyimba lulungi ng'oli producer n'oluyimba kati obuyimba wakati nga bwa Daddy Andre tolaba nti waba ayimbye singa kati kagambe Daddy Andre yalinga abo abantu bala ne babuyimba tebanitegedde kumanya nti omuntu Daddy Andre asoyimba bulungi bw'atyo n'okweyongerako value kitegeera n'oba weeyongera nako value abantu bakulabira mu kifaananyi ekirala kitegeera kiba ne music kiba kimuyimisaako value kuba oba oli producer ng'ate oyimba tosobola kukola bintu oba ebintu byogenda owa abantu oba naawe obiwulira oba ne touch y'omuyimbi n'oba ne touch ya producer. Okay, so industry nga bw'ogiraba I always talk to some producers bagamba bannange industry tugiruddemu naye nga bacomplaininga music tebamufunamu. Omuyimbi ajja n'omunakolera oluyimba olumu ajja n'akwegayirira emitwalo 10-15-20 abamu abatandika nejja nenfuka hit n'agenda ne bamubuukinga bukadde na bukadde n'atakomawo. Mwenga ba producer mulina nteekateeka like kiki kyolaba ekiyinza obbajjayokko nawe omuyimbi bw'aba akoze hit nti reality yakoze oluyimba luno nobanga ofunamu nga bwolaba ebweru nti producer biki baba ne percentage baziyita oba patent rights balina erinnya lye bazikozesa royalties nti oluyimba buli bwe lutunda nawe yalukoze obaako ne ka commission. Olowooza ki ekiganye? Ekiganye just ndowooza aba ne system kwe basooka ozimbira music waffe dda yeyali enfu ndowooza abayimbi mu mitima ne bakula nga producer tebamuddiza so kijje bali abayimbi kwekuba mu mutima naye mu luyimba weeruti oba n'abantu kati nga mu abakuba music omuyimbi oyo tagenda kuwa sente ng'alaba producer omaze omukubira oluyimba kayata bagenda musaba sente ku mpeo katajja kulekawo gwe producer abalaba gwe bibyo biwedde yeetaaga muntu waki wa media tokyalimu kati gwe wa media gwe balina okukuwa sente omukubire nga lunaku so gwe producer oba wakivuddemu dda kiri bayimbi gye bali kwekuba mu mutima bajjukire nga bagambe nti kino ekintu producer yaba akikoze kati omukole oba kati ng'ekyo realities oba olimba ngeri oba ogenza okuperforminga n'ogamba nti buli wenduyimbye producer at least abeere nga afunyeko oba emitwalo 5 kubanga newojja walayi producer newojja n'omusasula emitwalo 3 oba tolina sente omuwadde ku luyimba kubanga aba akukoledde future olimba ogenda bagenda kukuziika lusigalewo nga lukubire lusoundinga bulungi n'abazzukulu baba bagenda lyamu so naye oba olina omulabawo kubanga brain ebiseera ebisinga eba ya producer. Olowooza buvunaanyizibwa bwani okuba nti atereza ekintu kino nga ne producer afuna kuyiiya kuba kati okukola production tuyinza okiyita okuyiiya kuba omuyimbi ajja mu studio n'ebigambo naye nga tebiriiko instrument gwe nojja n'oyiya n'ogamba nja kuba keeki bweti nja teekamu snare bweti nja teekamu baseline bweti osobola obutateekamu kintu kyonna n'ogamba nja kayimbe buyimbi ndi recording kijja nyumira nnyo abantu nga temulimu na kintu kyonna oba kanteekemu obuntu butini ogamba kisinzira
luyimba producer ya creating oluyimba. So buvunanyizibwa bwani okulaba nti ne producer afuna mu buyiiya bwe? Obuvunanyizibwa bwa mmwe abakola ku media kuba n'abayimbi bennyini just kiche nagambe kera kumacha ne bagamba ne bakirowoozaako ne government ojja neyingira mu system copyright nekyukira ddala system nekyuka from start kuva wetandikira paka jesema ne babikyusa ojja nalaba abayimbi n'abaproducer n'abayimbi bonna tewali afunamu nanno kankube n'abayimbi bennyini tebafuna sente ziri awo jasira golaba nenga ati nabo balina budget afunamu ng'akubye hit ey'amaanyi cause they also struggling ajja n'akola ewuwo video kati ogenda okulaba oluyimba telukyabeerako myezi mwaka lubeerako emyezi 2-3 alina okuzzaako abamu tebaperforminga so olina omuyimbi gwali okoleddeko n'akulaga nti asiimye oluyimba ne lukola n'akoma n'agamba wayo reality weebale. Do you have such musicians? Gravity nalinsanzeeko naneebaza Gravity wamukolera oluyimba ki? waliwo kimana zino nyamenjere simusanga olumanyi. Okay. So ye yazza kubayita yakuddiza ate abalala abasinga bayimbi bagira naye jasigwe ngambe omuntu alina omuze ogusiimasiima tinewaba ayita mu kkubo n'abanga avuga nakusanga nagaana olimba luno banayo omwana no yankubya ndowooza naga olimba bandya lupafomi bayakubya esimu naga kwatayo ekyebiro oba nakusanga nasiomuluka naga kwatayo niyadde yakusasula. Abayimbi abamu yenga yibwa ate asiima n'abalala bangi basiima. Alright, ITV Uganda, that's where we are. Tuline reality Golola Moses nesobyo wensamba gere ono Golola ye producer. So atuli mu mbeera ya bulwadde kuno bwa coronavirus mwenga ba producer studio za mwezi beeramu abantu nabo bangi mwetangidde mutya studio mazitaddeko studio twataddewo amazzi aganaaba nekira nti wajja mulwadde tetumukkiriza yingira studio olimu ekifupa senyiga sigala waka ate munontegeera otya nyinza okukololera muli munda nzija ndyoke ngira wakatandika ne yatukulaba abato omuntu batusomeseza silent symptoms yatukulaba beerako reception netuge okukola nga toli oke namagenda era ngakwane buno omwana obulwadde bwambwa newabeera nga tayingidde geti nakololere weeru butuuka so mukama yakuuma nakwekyo. So kyekiddako tuli mu 2020 weerabawa omwaka guno wegunagwera? Omwaka guno njagala kukola nnyo music, njagala kuyimba, njagala kuteekera ddala okuyimba kwange, ngenda kukubeera olina akayimbako kenalabyeko bakayita njagala Nina. Njagala Nina. Kapya natuuka. Nina agamba ki? Yali eyo Nina Rose yali. Yali. Waloyimbira Nina Rose? Waloyimbira Nina Rose? Ng'omugambo otya? Ojayimba okawulira, ojja kawulira. So golini zakayimba. Asagala atulaba ku ITV Uganda ngenda muterawo linki yakayimba. Naye soko otubuulire Nina Rose. Nina Rose bijama byonna ebyotagwa mumanya biri mu kayimba. So wamuweereza ebbaluwa. Watya okwatula? Toyatulanga gyali nti owaye Nina Rose. Mugamba. Niyo n'omusonga muwaafu akomeeri. Sifaayo. Sifaayo. Deyo. Sifaayo. Sagala buwangu, sagala kala, sagala kinjagala. Oyagala ki? Kiki wasinga okwegupako Nina Rose? Alina style yakabi mwa. Style ki? Kwembeera zitoziraba zakabi. So tubulire nti owaye kino kiki? Kadimi kuwe nawo omwagala. So omwegomba akimanyi oba takimanyi? Kimanyi akayimba. Njagala akayimba kamutuukeko. So mbera y'abaana ne bakakkuba ne babeera nga yonna gyayitire bakakkuba era njagala Nina. So kubayimbire mu bannayuganda bawulire kakola saa. Njagala Nina wakuba n'amaaso ga Diana gankolera nfuna ne rema yamanyo okufumba manyo okubooweza eyo chorus. Njagala Nina.
tebagenze kukuba migo tebasobola kunkuba sajja bakambwe ku bakazi baabwe bakambwe naye era bawuliriza akayimba buli kimu nakyogera buli mukazi balansi ninalozi simufumba so official oyise mu kayimba n'ogamba ninalozi obubaka bwange bwobwo omuyisizawo kati amanyi oba nanziramu reply kati nze nize reply nange tulina namba ya ninalozi mukubirako mugambo waayi nsula akwata simu okuba like namba waliko ku bomubaga tewalina mukisa gumugamba nali anti mutya nali mutya ng'ayita eno mpita eri omanyi omuntu gweyagala oba omutya nali mutya naye nensalawo nenguma akayimba nali nosikayimbye kagenda ennyo na mu bantu nali nkayimba enkongereze mu studio akasangemu omuntu yasuka okukajja litojjo yakasana n'akaddusa mangugala singenda olwa akayimba batandisa okukagenda naye akakole ne video naye nali nkayimbidde Justin Nina mbyakiyayi ng'okaba muyimbidde kake kali private kaliwo ke nali ngenda otta yako ngenda ne video twagikoze naye nenga akansosike kanene ni lwaki watosobola kwatula oyagala kubanga gundi Chris Evans ku myaka na myaka agamba bannange Zani Brown yagano oyagala Chris Evans zemani n'obuzibu omuntu gwenti amunayimba nti omugamba nini ekizibu ekyo kati singa Ninalozi afuna obubaka nakkiriza n'agamba oke reality kifo ke reality mama izo vimbe Kampala wano mama nzabaliko so bwofuna Ninalozi kiba kiwe toyina kirala oyagala banjagala kyekirala oba totoddemu emmotoka sente biki ebyo nasobola bikola nga tuli fembi muyimbi ndi producer ate n'okuyimba nnyimba ojja naku nga tubeera waka tukuba hiting eno tutunda ngeno mba muyingiza buli ne kati bw'anaagaana kuba okamanya agenda kubufu njakaawa naye yabibaawo siyagenda osobola okuŋŋaana naye era naye nga mwagala nyaddala ku mutima yogera okola Ninalozi Ninalozi obubaka bumutuukeko yogera balaba gwe taata Ninalozi obubaka bumutuukeko Ninalozi waliwo akayimba ke nakuyimbidde singa nawe okawuliramu kakabi kyoba omanya kawulirizemu Ninalozi nkakuweereza bakayita mugambe bakayita Nina muyimbiremu ne chorus agiwulire Ninalozi njagala Nina lwakuba n'amaaso ga Diana gankolera funda ne Rema yamanyi okufumba amanyi okubuubiza Ninalozi nani one time two time you are dead die Ninalozi interview Uganda that's where we are omusajja omukwano gwalina wano gwa Ninalozi katukusabire osaba ddiini ki nze osoma ddiini ki dini Golola Moses producer temuba na madini teri dini gesitasoma nenga wakaba kuzalira mu family basiramu bakatoliki balokole so ugende mu wa pastor mugambe Ninalozi oyo ne banamukiriza mu church pastor gambo wayo yesi so Ninalozi ngomamba za Gomez ne mulumba ne gwe Ninalozi simulaba nko mu kintu kimpi muwanvu ayambala bi ne wakabi aina style ya kabi so yojja mukyusa kicho tugamba bobufunye Ninalozi loza kikyusa ngala utamukyusa nankyusa no banga kwaze mu style ze kitege aba yene mukyusa tomanyi so kyonna ekiri ne kasitaba nga yaliwo all right yonaje musinzira okutulaba omukulu mumuwulidde abatulaba nga musinzira mu United Arab Emirates, Dubai, Ras Al Khaimah, Oman, Sharjah. Thank you guys for watching. Abali mu US, Canada, abali South Africa, abali Singapore, abali China, Malaysia, wherever you watch from. Banange mwekumu obulwadde bwa coronavirus, wherever you are, obulwadde buli real. Please take the health precautions. Buli kimu kye babagamba ekiri health ekisobola okutangira obulwadde buno oba okuyamba kigezeeko kikole mwekuumire waka muleme nnyo kutambula
kati nga tumaliriza bubaka ki bwogamba bannayuganda oba producer banna abali eyo? Ekyeŋŋamba naddala baproducer bannanga abali eyo just temupowa mwana buli kimu just kulemerako na kukola research, kola byakabi oba okola ebyakabi tewali kitasoboka. Kiri kyakiŋŋamba bannayuganda bami mwagire reality munyereze reality era kintu nga oli erinnya reality waddala Uganda 2020 n'emyaka egijja mu maaso kuba muziki gwokka kubanga ate omwembe twanyizeemu. Okay, 2020 nga president bwe yagambye buli kimu abantu abamu bakyusizza dda 2020 bazze ne baguyita 2020 bagujje mu luzungu kubanga bwo gutabuse abamu ne bagamba oba bwe kiba kisoboka Christmas eberewo week ejja guno mwaka tugusiibule tugende mu 2021 kubanga 2020 alabika agaalidde ddala akyukidde ddala alemesezza abantu bangi bamufiiriddemu. Until next time, what XP is my name. Ku camera nkoze ne Aaron Bobo. Reality on set gwe tubadde naye. Thank you guys for watching. Tubagala nnyo.